Mivule gamba nti ekidiba kidda waabokyo. Bino twagamba ebidiba bidda waabyo. Naye n'agambye nti ekidiba kidda waabokyo. Ebiseera byasooka nga Mivule avudde mu ssomero yagaanira ddala okutambula ku kyalo era lwe yabanga avuddeko awaka n'amala alengera banne yali ayiga nabo nga yeekuba ensiko nga muyaayu. Ebbanga lye yamala awaka nnyina yamubuulirira nnyo era oluusi lwe yamulumirwanga ennyo yalabiranga awo nga omulenzi ayunguka amaziga. Oluusi Mivule yajjangayo ebitabo bye mwe yayigiranga n'asomamu era olumu yagamba nnyina nti maama nakamala okwereetamu kasiiku nenejja nzekka mu ssomero. Mivule yalaba awaka wamutamye nnyo lumu kwe kugamba bakadde be nti bakulu njagala ngendeko ewa taata omuto essingo njira mbeerako eyo. Fenno mu Buganda tetuba na bataata bato, buli taata avaayo abataata. Tetuba na bamaama bato, buli maama aba maama. Kaakati n'ayagala agendeko ewa taata omuto essingo mbunjira mbeerako eyo. Abakulu tebaagaana nga bamuteekerateekera bya lugendo. Olunaku omulenzi lwe yagenderako essingo Diba yakeera nnyo n'amugolokosa yeeteeketeeke. Zirobola ye yali amaze okuyiisa ekyenkya era bo olwamala bati okulya nga banyegera. Bwe batuuka emukono mu maduuka n'emboogete yabuguma ne wajja emmotoka entono. Diba n'agiyimiriza. Nnyini mmotoka bwe yekaanya omuntu amuyimiriza ku makyokwo nga ye mukwano gwe Diba. Diba naye bwe yeekaliriza omuntu gwe yayimiriza nga ye mukwano gwe ennyo Kibojjera ku Lwazi eyabeeranga ennamataba mu kyaggwe. Amangu ago Diba n'alaga ku ludda Kibojjera gye yali amale okumulamusa. Naye Kibojjera n'amugamba nti oba ogenda Kampala yingira tunaalamusiganya nga bwe tugenda. Diba n'alagira Mivule okuyingira nga bw'agamba nti ono ye mutabani wo tomuyitangako ku kkubo erinnya lye ye Mivule. Munnange saagala kufuuka taakwaliza eŋŋanda. Diba yatuula mu maaso bagenda nga banyumya ne munywanyi we. Kibojjera bwe yamala okusimbula emmotoka nga bamaze n'okuvuunuka akatunnumba awaali eddwaliro, Kibojjera n'aggyayo omukono ogwa ddyo akwate Diba mu ngalo katono ng'amulamusa. Mukama wange engalo za Kibojjera kyazira kugwa mu za Diba. Ennamusa n'etuuka ku nnyooge. Ye Diba yakwasa ebiri ng'asusa amenvu n'alyoka akunkumula Kibojjera omukono nga n'okumusika kwatadde. Kibojjera yakanda kwetakkuluza anyweza emmotoka nga ye Diba afunvubidde ku kyakumukunkumula nakuvumiranga mbogo nga bw'agamba nti muli mutya eyo. Abantu abaalaba emmotoka ya Kibojjera okuva ku ddwaliro beewuunya nnyo anti ng'egenda ewunga mu kkubo. Okuva awo Kibojjera teyaddayo kuweerako. Diba by'ataanyumiza munywanyi we mpozi yali abyerabidde bwerabizi. Singa emmotoka ya Kibojjera yali eyogera yanditenze empi n'enkuku Diba bye yali agikuba. Buli lwe yanyumyanga ekintu eky'essanyu n'akuba emmotoka ng'eyali erina omusango gw'ezzizza. Ate waliwo era omulundi emmotoka lwe yali ewabye Diba bwe yavumbagira Kibojjera emikono bevvu ng'amulaga nga bwe yaba akwata omusajja eyabba embuzi ye ng'obudde buwungeera buti. Kibojjera teyalaga busungu naye kyokka yanyigira nnyo munne okumuteganya ng'atyo ng'avuga ekidduka. Baba bali kumpi okutuuka esseeta Kibojjera n'alengera omukazi ow'omwana alina ne kasuuti keesi ng'ayimiridde ku luguudo. Omukazi olwalengera emmotoka ejja n'ayimiriza. Eddako zitewaabanga takisi wayimirizanga buli gy'osanze yeddamu. Oli bwe yagaananga okutwala ng'okola otya. Kati omukyala n'ayimiriza emmotoka. Kibojjera yassa ekikkowe n'asiba emmotoka. Kibojjera n'abuuza omukazi nti olaga wa nnyabo? Omukyala n'amugamba nti ngenda mu Kampala tawuni. Kibojjera kwe kukyukira munne n'amugamba nti kaakati ggwe munnange ddeena emabega ono omukyala atuule wano mu maaso kubanga ab'obuyinza ne baba batusanze bamanya nti ono atudde mukyala wange mutwala mu ddwaliro akaana kaatulwaddeko. Diba ngadda mabega olwo Kibojjera n'aweweerako. Tebaludde nga batuuka mu kibuga Kampala.
olwatuuka mu kibuga Kampala nga bagenda baasi we zisimba era ng'alagira mulenzi kuvumbagira baasi ng'amukuutira. Fuba okulaba ng'otuuka bukyali nga kiringanga nti Mivule ye yali avuga emmotoka. Mivule teyalwa ng'atuuse ewa kitaawe. Yatuuka obudde buwungeerawungeera. Kitaawe yamusanyukira nnyo era mu kumusanyukira n'amuzza mu mukooko we n'atandika okumubuuza ebifa ewaabwe. N'amubuuza kiki ekyakujja mu ssomero. Mivule n'amunnyonnyola ebyo ekyamujja mu ssomero. Bwe yannyonnyola ekyamujja mu ssomero, kitaawe n'akkiriza n'agamba nti ne mukulu we yali amumanyi. Kitaawe taludde, agambye bamugobere omunyonyi awo. Bamugobedde omunyonyi era olwagusala ku luno Mivule yakola ekyenjawulo n'akwata ku bifi n'addiza batoobe. Kwolwo yalaga amaanyi sebo yabikka ku maddu n'addiza batoobe era ne balya nga basanyuka nnyo. Omulenzi yafuba okulaba ng'alaga empisa mu nnaku ezaasooka. Bamaama bawaka bagamba Mivule nti nga bw'olina batoobo baleke baba bakola gino emirimu. Mivule kyazira kuwulira nga bamugambye obutaddayo okukola gyonna ng'agirekera batoobe. Teyaddamu kukwata ku mulimu gwonna awaka. Mivule teyamala bbanga nga tannamanyika nnyo mu bantu b'emitiyana naddala abatunzi b'ebyokulya. Kooli enkya kwogwa nako. Mivule yalabanga talina bw'anaabityaka ng'amala kweriira mmere mu birabo nga yekkutira olwo n'alyoka addayo eka. Era olwatuukanga yaggukiranga mu buliri bwe ng'ayira. Bakubanja kitaawe yalwawo nnyo okumanya nti omulenzi yalina ssente nnyingi, naye agenda okumuzibula amaaso ye musajja eyakolanga mu kirabo ky'emmere emitiyana eyasulanga oludda lw'ekyalo. Lwali lumu omusajja oyo n'akyalako ewa Bakubanja, naye baali bali awo mu ddiiro bawayaamu. Mivule naye n'ajja okubuuza omugenyi. Omusajja olwalaba ku mulenzi n'amusanyukira nnyo n'abuuza Bakubanja nti, "Owange, omuvubuka ono wuwo?" Bakubanja n'agamba nti, "Oyo mutabani wange omukulu. Ebbanga lyonna yali abeera eyo Kyaggwe, kaakati tuli naye wano." Ko omusajja nti, "Mulaba bulijjo gye nkolera eyo kuba gy'atera okulya ekyemisana." Mivule muvubuka mulungi nnyo. Banne batera okuyita nabo bagamba nti abawa bulungi ebyokulya n'okunywa. Omusajja we yayogerera ebigambo ebyo, Mivule yayagala ettaka atike limumire, naye nga tekisoboka. N'akuteka omutwe ng'ensonyi n'obuswavu bimutta okutuusa lwe yaddamu olungubanguba n'abuuza omusajja, oluvannyuma n'afuluma. Bakubanja yeewuunya nnyo ekikolwa muganda we Ddiba kye yakola okuwa omwana ensimbi enkumu n'atamutegeeza nako oba okuziwa ye okuzimukuumira. Obudde olwaziba Bakubanja n'abuuza Mivule nti, "Mwana wange, ensimbi z'olyamu emmere n'okugula omwenge emitiyana buli lw'oba ogenzeeyo wazijjawa?" Omuvubuka teyalinda na bigambo bya mukadde we kumuggwa mu kamwa. Ne yeefukamiza wansi n'amuddamu nga bw'ayanjala n'engalo nti, "Ssebo, omusajja oyo ampaayiriza buwaayiriza. Sirya mu birabo ssebo nga bw'agambye. Gwenze alya emmere y'abannyabo n'embigiina. Ey'omu birabo nandigirumbyeko ki? Naaligirumbyeko ki taata? Weewaawo sigaana taata yampaayo obusente obutonotono obw'okulyamu ebitumbuuwa naye nga tebunsobozesa kulya mu birabo." Mukadde we kwe kumuddamu nti, "Mwana wange, tomanyi bwe nkwagala, kubanga singa okimanyi tewandyekoze bintu bitasanyusa. Kaakati njagala osseeyo omwoyo ku bye nkugamba, oleme kufuuka katongole kkungu oba mawale ng'abaana abalala bw'obalaba. Kaakano ofuuse musajja munnange gwe nnyinza okuteesa naye ebintu eby'ekikulu, otuuse okumpabula n'okunnuŋŋamya ng'olaba mbadde mpubwa oba nga nkola ebitasaana. Watisa omugugu ogutagambika kubanga gwe mwana omukulu mu luggya. Kale bw'oteddemu baana banno bano be wasooka ebweru oli bakola otya? Omanyi mwana wange, Walumbe talaga nnaku. Nze ayogera naawe kaakati, Walumbe ayinza okunkaaka ennyingo ekiro obudde we bukeerera nga yanfudde dda mutaliri. Olimba mwana wange, gw'olituusaawa okubeera nnantaggwa buto. Yaabaffe tolikula olibumba mmindi.
va mu byokunaanya obanga omusomo gwagozoobana ate tewakyalina ssuubi nti oba oli guddira guleke anti obwayise kaakati fuboseeyo omwoyo ku bye tukola ffe bakadde bo osanga mu ddanga enkumbi bwerayira olibaako bw'oliba n'okumaakuma abaana ba nnyoko. Mwevule yalabikanga awuliriza ebigambo ebyo n'obwegendereza era mukadde we yagenda okubisirisa ati nga Mivule amaziga gakaabye mayitirivu yasanga abantu bano abeekaabya bano baba bayaaye n'omugambako ekigambo n'abanga akifumiitirizaako ne yeekaabya naye nga muyaaye. Naye ekyokusaalirwa ebigambo ebyo n'amaziga byonna yabirekaawo n'ayingira mu nju ng'emmeeme ye terina keetoddemu wadde. Ennaku wayitambale Mivule nattukiza ogw'okugendanga mu maduuka. Mikwano gye be yabeeranga nabo olwamulaba ne bamuzezengerera nga bamubuuza ekyamuliko ekyamumaza ennaku eziwera nga takyayitako mu kibuga. Ye kwe kunnyonnyola byonna nga yenna atokooteredde. Banne kwe kumuzzaamu amaanyi nga bwe bamuwaana nti vaawo naawe Mivule. Omuntu owa ssente tayenjebuka atyo. Ye mukadde w'oyo akuvunaana ensimbi ezo ye yazikuwa era nno okumanya ng'obadde weerumiza bwereere ne bakubanja naye yakitegeera nti talina buyinza ku nsimbi zo gwe walaba azikusaba nti obaleka nzikuterekere ako akasajja keerabire. Mu kaseera ako Mivule yabuguumirira era bali olwasirisa ebyo bye baali boogera n'abatwala mu kirabo. Essente nga zaali nnyingi zino. N'abatwala mu kirabo okubaako ke baza eri omumwa. Ku lunaku olwo abavubuka baateesezaako ebintu nkumu naye mu bye basinga okussaako ennyo essira y'engeri y'okugendanga ku mbaga, nnyimbe, ebinyumu n'ebirala. Mu kuteesa kwabwe bonna bassa kimu nga nkuyege nti basaana okutambuliranga awamu nga babaddeko we balaga. Bw'atyo Mivule ku mize emirala gye yalina n'ayongerezaako ogw'okugendanga ku binyumu era ebiseera ebisinga n'akomangawo matumbi ga budde. Olulala yaddiranga ddala nga bukya